Abaganda baalugera nti amaziga g'omusajja gava wala. Naye ndabe Bobi Wine ng'akuba omulanga bamugye obujja mu kamera. Omulanga Bobi gwatemye gwe mulanga gw'okulaba omusaayi gwa Bannayuganda ogutokomoka. Bobi Wine yakedde nawanja kuwolekera Masaka n'ebitundu by'ebyengo gye yagenze okunoonyeza akalulu. Nakeddeko ku makya ne mbagamba nti bannaffe Bobi Wine ali ku trailer agenda. Bagenda kunoonya akalulu. Naye Electoral Commission yatoye woodi olunaku lw'eggulo nti teri kampeeni zikkirizibwa mu bitundu ebimu nga Masaka. Era babadde mu Masaka gye baakedde ne basobola bakola ki? Basaba essaala mu kyaki. Ne mbagamba ensonga tezizza obutabeera nnyangu gye zinagwira. Munnange oluusi obanga alabikiddwa. Ate wayise mmeka zigenda okwera saawa mukaaga ku ttaano awo nga shomedi ebunaemiwabo nti ate kameramani Bobi Wine tasinsimuddwa abamu ne batuuka n'okumubika era nga taasulewo taasibewo kiwadde kisa kya Katonda okubeera nti mwana mulenzi ono kasibye Ashraf takoseddwa mawugwe I mean,